Kakati ngenda twala omukisa guno okwebaza abantu abayambye abaana bano ku church, abababudamya okumala ebbanga era nga babafunira ekyokulya kw'ossa n'okusula. Church yaba Seventh Day eri Dubai. Banaye, twebaza nnyo, twebaza nnyo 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 nnyini ddala obuyambi bwe muwadde abaana bano. Tubeebaliza ddala. Brother bamuyise omwami oyo bamuyita ani? Brother ani? Yes, Brother Dan, tukwebaza nnyo, tukwebaliza ddala. Mukama waffe, weebale nnyo obuyambi wojje, Mukama yabazzaawo. Sister Aida, naawe tukwebaza nnyo munnaaye, emirimu emingi gye weetumye wekka n'oyamba abaana bano. Mwebale nnyo, mwebalire ddala bannaaye. Mpozi n'ekirala, ngenda kwawukanakoko katono ku kojja waffe ono. Abantu abatwala abaana e Dubai, sijja kugamba Dubai, ensi ez'Abawarabu, ngenda basaba bannaaye, kino ekintu nkimanyi ebintu si birungi nnyo mu Uganda, nkimanyi, naye bwe tuba tusobola okwerekereza tuleke okutwalayo abaana baffe, naddala mu mirimu nga egy'ebiyumba. Si mirungi. Abaana bakozesebwa ebintu ebitanyuma, bakola ebintu ebitajja. So mbadde mbasaba bamikwano mwenna abalaba, abanaaba basobodde okutuuka ku DPTV, mbeebaza okulaba. N'ekirala, mbakubiriza bana, temutwala, temutwala abaana. Basisita baffe tubalaba ebikolebwayo si birungi, so mbasaba temutwala baana. Nsaba ne gavumenti yaffe, gavumenti yaffe, tuze tulaja n'enfunda eziwera, twebuuza ku bantu abatwala abaana ebweru, layisinsi bagijjawo? Layisinsi banaye bagijjawa? Tetugenda kutunuulira muntu mulala nga bino bigenda mu maaso. Kino ekibuuzo tujja kikasukira gavumenti, era mmwe bwe tukiddiza. Tugamba nti teri afuna buyinza butwala muntu bweru nga taweereddwa lukusa. Mwe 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 kennyini nnyini abaana bano bayita ku kisaawe, ekitegeeza nti omuntu okuyita ku kisaawe ffe tukitwala nti aba agendedde mu makubo matuufu. Bwe tulina okukitwala, abantu bano mukoze musaze ki? Mukoze, mukoze magezi ki okuba nga abantu bano tebaddamu kutwala abaana bweru? Companies muziggala ate ne muziggulawo, zikoze ebyambyone, temuzikwatako. Banaye, musaasire. Kati wotunulya omwana ng'ono Eseza, yagenda mulamu bulungi, bazadde be bamwesimisa, bamweyagaza. Olwaleero n'okwogera ebigambo alina bibale bubazi. Gwe omwana wo bwe wandyagadde abeere Eseza? Mukama amusaasidde nti akomyewo e Uganda. Ow'omulala anaasobola okukomawo bw'anaaba tasinkanye eddoboozi ng'erya DPTV okuba nga limulwanirira? Nsaba tukwataganire wamu.